Okay, ku celebrity track extra UG tuchagenda maso nokunondola ensonga azokumazzi nga bolengere lyatu eri ligenda mu mazzi okutwalira wamu abantu abagenda ku kizingo kwavudde ate abantu bali amakumi abiri abafiiridde ku mazzi gye bavudde naye ekyewunyisa bwe ntuuse ku kizinga kuno abantu abali ku lyato eryo olaba nti abadde gye bandiise jacket ezikalinda bulamu life jacket ate kuliko babale abamu olaba nga basaabalirako ngaate tebambadde jackets okugamba nti obulamu bw'abantu bano basaabalira ku nnyanja n'abatambulira ku maato gano buli mu matigga mu kaseera nga kano ng'osaabaza abantu ate nga mugenda osambulira ku lyato lino ku kizinga nga bw'olaba ennyanja n'ekibuyaga aliko n'obubenje obuliko essaawa zino ng'abantu basobola okuba nga batambulira ku lyato ng'ate tekuliiko gye bandiise life jackets oba okwambala life jackets nga bagenda okuba nga basaabalira ku lyato nga bw'olengera mabega awo nga batambula omuntu okuzanyisa obulamu atisi newandibadde nti entuuko ye beetuuse naye waliwo olumbe wandigambye nti olwo n'olumbe lwo bwembanga nalwereetera nalweyitira mu kaseera nga kano ng'ogenda kugendera ku nnyanja amayengo nga bw'ogalaba ne sipiidi kwe gatambulira mu mbeera efaananidde awo toyambadde life jacket abaliko abazambadde ebyo ebijaketi bwe bambala oba byoteeka ku lugoye ebinene bwebiti nga otuuse ku mazzi ng'olinnya eryato z'olina okwambala nti zikuyambako in case bwoba akabenje oba okuba amayengo gekyanzeemuko eryato omulivuddeko okusigala ng'oseeyeeza waggulu ku mazzi n'otabbira mu mazzi so kyandibanga ekikimu ku byaviirako banaffe abaali ku lyato okulabika nti bafiibwa obulamu bwabagulamu obulamu abaali basaabalira ku lyato eryo so bekikwatako naddala nga musaabaza abantu bano okutambulira ku mazzi mwandibadde motisiti mubateekateeka mu lugendo luno olw'okuba nti mutambulira ku mazzi kuba babeera ku nnyonyi ne ku nnyonyi mulimu gye bayita life jackets life jackets zono zikuyambako enikeesi nnyonyi bwe banga eremereddwa negwa ku mazzi bakuwa life jacket okuyambako okulabika nti oseeyeeza ku mazzi naye ekifaananyi kituweereddwa wano nga bw'olengera eryato libanga eryagala okubbira mu mazzi n'okuba nga ligwayo nga ali ku kamera bwakulengeza nti eryato lino nga bw'olengera ku sayidi eri abagenda mu mazzi libanga eryekanga okulabika nga eryagala okugwa mu mazzi bw'obanga weetegereza bulungi eri ewala ennyo ku lw'amayengo agali ku nnyanja kuno olaba nti ate ekifaananyi ekiri okwo ate si kirungi nnyo naddala kubali ku mazzi okwo nga basambula bagenda okulaba nti bagenda ku kizinga so ku kizinga kwe tuli kuliko amaato ag'enjawulo agasaabaza abantu sayidi wali gakyalinza okulaba nti agagobye ku mwalo guno ogw'e Kasenyi okulaba nti gatwala abantu ate ku kizinga kiri kye twategezeddwako abantu gye bawangaalira ku ludda olwo nga bw'olengera omwalo gw'e Kasenyi amaato ago g'olengera abantu kwe basinziira ate ne baika nti boolekera olugendo okuba nga basaabala bagenda ku bizinga eby'enjawulo okuli ekyekalangala okuli ekyekizinga bakiyise ekizinga kyeruumu abantu gye bavudde abafiiridde mu nnyanja mu Nalubaale ennyanja ennaku zino okusinziira ku nteebereza y'obudde batutegeeza nti amayengo mangi nnyo okusinziira n'ekibuyaga mungi nnyo bw'otunuulira eryato liri nga bwe litambula bannange ow'omutima omunafu tosobola kutambulira ku lyato eryo taata gyebaleko jankubuuzeeko mudeko wali maaso yimirira awo awo kanzijawo mbabuuzeeko mumbulire abantu abo banaatuuka gye balaga kale tukyali n'abakulu bano njagala mbe nga mbayimirira wano mumakati bwenti enjo tulaba kati wano bendi n'abakulu bano bawangalira kuno ku nnyanja era ennyanja kyemanyi mulina bikyemugimanyiiko gye buvuddeko awo twafunye akabenje akabadde ku nnyanja Nalubaale kuno akatuta obulamu bw'abantu amawulire gano gabasangawo nga mwabalunnyanja bawangalira kuno twali wano ku saawa zaalinga bbiri ez'okumakya ne tuwulira ati eryato lyayiseemu eryato lyajyo lyasi ku saawa nga bbiri nze bwenawulirira amawulire mumanyi bulungi gyulyasi netugwamu amanyi tubuuza bafudde bameka ne bagamba tetumanyi bafudde naye tubiwulidde ku lediyo ate oli yajabuuzye obudde obwo bwali bwankuba
yatunyumiza amawulire ago ng'abadde ku lukalu. Empewo yafuuwanya olunaku olwo yali y'amaanyi. Nali ndi awo nga ndaba omuntu yennyini muganda wa Julius. N'agamba, Julius tufunye obuzibu, naye tetumanye nga Julius yanaawona. Simanyi oba awonye, sinamukubira ku ssimu. Awo yanatandikira okuwulira amawulire ago agakwata okufa okwo. Julius yawona nanye ne kinaala. Yali wa Julius. Ateekwa okubanga ali ku kizinga. Kizinga bakiyita batya? Ntuuwa. Ntuuwa. Jawangalira jabeera. Bweri asimbula eri wano mwasemba mulabako ddi Julius ng'aveeno? Julius twamulaba ng'atiika n'agenda. Kati okeera enkeera waako ne tuwulira ati mu kukomawo eryato liyiseemu. Lyo lyaliko abantu bangi naye ng'ekibaleeta okufuluma ekiro baali tebafulumanga kiro, naye amagye gano agali ku nnyanja agakwata envuba embi. Abantu bajja ne bagula ebyennyanja mu butimba bwennyini obunene obuukirizibwa. Wadde obutimba buukirizibwa bukwata nda sayizi. Kati abakazi bali abakalirizi ne bazigula. Bwe bajja wano ku mwalo ate ab'amagye ne bakwata ku makya ne babaajako ssente ne kibaleetera okubakanga ne balekera okutambula emisana nga bamanyi we banaatambula ku makya abajaasi bagenda kubakwata. Ebyennyanja tebiba bya nvuba mbi, biba bya nvuba nungi. Naye ebyennyanja obutimba niwo buba bukulu butya, kyo kyateeka bukwata nda sayizi. Obuzibu bwava kuba nti baali beewala okukwatibwa kwe kutambula ekiro, tebatera kutambula kiro. Tebatambula kiro era singa bwali budde bwa misana, abantu abo tebaalifudde. Naye olw'okuba beewala ku makya we banaaba basimbudde ku makya, amagye gagenda kubakwata gabaajeko ki? Esente. Oluusi n'ebyennyanja bibaajeko. Kwe kutambula ekiro beewala okwatibwa. Batambula ekiro kwe kusanga obuzibu obwo. Kwe kusanga obuzibu obwo mu kutambula ekiro nga beewala okubakwata. So gavumenti yayituyambye neeraba bwekendeeza ku kintu kino. Obutimba niwo buba bunene bukwata nda sayizi. Abantu ne bazisanga mu butimba nga zifudde ku makya. Singa bazisuula mu nnyanja kisoba omunayuganda talina waafunira nga nda sayizi bagisudde mu nnyanja ate emputa yakiro ng'emu n'ekitundu. So singa bazigula bano abakalirizi baali gavumenti egambe ku b'amagye babeere nga tebakwata bakalirizi abo abaguze empuuta eri. Amagye gakome kukwata nvuba mbi, naye omukazi ng'ateseemu ssente ze n'agula ebyennyanja tekirina makulu kumukwata. Kitegeeza abantu abaali ku lyato abasinga baali basuubuzi ba byennyanja. Abasinga baali basuubuzi ba byennyanja tebaagala kujja mu budde bwa misana. Tebaagala kujja mu budde bwa misana. Gavumenti amagye gagenda abakwata. Kati omu ow'ekinaala n'abalirira ndinako abasuubuzi 15 oba 20 kambatambuza ekiro ng'oluusi abasaabaze bano abafuluma ku byabwe balinga bantu 10 bali be bangi era be basasula ssente ennyingi. N'abagaatako n'agamba kankukusiza abantu bano maali yaabwe amagye gagaane kubasumbuwa. Taata y'ensonga eyo. Esaawa zino bwe twogerera ku lyato okwo mbuulira omwendo gw'abantu ogwagirako baalinga bameka? Baalinga abantu 26. Abameka mu mwali wano ku mwala abaawonawo mwabalabako? Abaawonawo nalabako basatu. Kubanga lumaze wano ku mwalo wakale bakaleeta emirambo emeka? Nze emirambo gye naakalabako 15. Nze gye naakalabako 14. Engeri yontabaddemu na muntu wange nze naakalabako eryato. Nze nvuga eryato genda ku mizinga ki? Nze nvuga buvubi mukene wano kumpi awo ne ngenda neyo mu nsazi. Nze ndi muvuzi wa maato. Abasinga bonna bamanyi wano? Abavuga amaato mbamanyi. Mbamanyi bonna. Nali mbavuzeeko kuba gye emirimu gye nkola emyaka 2. Mu kuvuga abantu ku nnyanja kuno emyaka abiri. Oli ku nnyanja? Nga ndi ku nnyanja naye lwakuba emabega awo ate ndina obuzibu bwe nasanga obuliko obujulizi mu kufa kwa bino ebijambiya ebyali e Masaka. Nze wano we nvubira naye amaka gange gali Mukono nabifunamu obuzibu najja n'enumbibwa abatemu
yajira mu kifaananyi kya mukyala ono omulamuzi w'entebe era y'oyo afande kimono. Balabika baabakozesa ensobi. Balina ebintu bye baawa mukazi wange n'anteekamu ebirwadde bye ne banteekako ne microchip nga simanyi. Ne bagamba mulimu ki? Ne bagamba oganda atuuka enkasenyi ku mwalo gy'okolera emirimu nti ogende ku poliisi e Kasenyi. Obagamba nti omugaga oli segirinya w'oku paliyamenti yanteekamu buyinzi bwo n'enzita abakazi naye baganya okubunzigyamu. Engamba owaayo ntandikirawo ekintu ekyo. N'enzija wano ku mwalo w'enkolera n'engamba abantu bano bantege kuba omulamuzi twali naye wake mukono nga nze mmanyi ne ndowooza nti oba aze wano waneibbawe. Nga ntuuka ku mwalo ku poliisi y'Entebbe wano ku poliisi y'e Kasenyi ngambye nti segirinya oli omugaga w'oku paliyamenti yanteekamu buyinzi bwo n'enzita abantu bali ab'ebijambi y'e Masaka naye baganya okubunzigyamu buyinzi bwo. Buyinzi bwo nze baaba obuntu obwo bundi bubi era we mba nkulaziwa ebitundu by'ekyama. Banteekamu obuntu obaabuweera mukazi wange mu mmere kaalinga kasasi ka gaali. Omulamuzi oyo w'Entebbe n'angambira wano e Kasenyi ati tookirizibwa kuddamu kumira ku makerenda ga Teso, togenda kukkirizibwa kulabako mukazi w'omulundi wadde gumu okugyako ng'omaze okola omulimu gwe tukugambye. Afande kimono ne ngenda ku poliisi ne ndipootinga. Abapoliisi ne bagamba ati baganya okukuyamba, batuganya okukuyamba. Bakunoonerezaako tuleiningi olina ebintu bya waba kweya force nali ku ddagala lya Taso mbivueko maze omwaka mulamba bankozesaamu yinzibeeri kati yinzibwe yeekoleeta obe wangala otyanga eddagala walivaako nange luli nga wemala emyezi esatu nga wemala enaku bbiri nga simize eddagala eryo mbutukaba tukamulubutuka mulamba n'emyezi munaana taata ndikufiira mu lukujukuju. Bagamba abapoliisi ati oyo alina bye yabba kweya force tumunoonerezaako yali w'amagye. Ne bagaana okunyamba. Ne bagamba akakiiko ati oyo alina bye yabba kweya force tumunoonerezaako babawulira. Kati wenkwata eryato ogenda ku nyanja okuvuba na bano be nvuga abantu bano. Bayinza okukozesa microchip eri ne banziba amaaso n'akatomera amaato bbiri. Bwe nzija wano okunyamba ne ndipootinga ku ROC. Baja ne bagamba ati oyo temumuyamba fe ababikola ebintu ebyo. Ne bagamba abakakiiko ne bagamba n'imeeya. So nsaba Bannayuganda bampa amagezi ndikufiira mu lukujukuju n'akakola obubenje bubiri nga nsinzira ku kantu kali microchip bakuvuganga kompyuta. Taata ndi ku microchip niwo obuuza ab'Ekasenyi bano bona buli kyonjogera bakiwulira ne gavumenti ekiwulira. Naye ng'ensonga yava ku akola ebintu naye ekyuma kyebakuteekamu kyekikuvuga. Ekyuma kyebakuteekamu kyekikuvuga niwe oba oyagala ogamba oti njole mukene wansi bayinza okugaana ne bakulemesa okola omulimu gwona nze mu Kasenyi muno nsabiriza amazeemu kati omwaka mulamba n'ekitundu kati ekyuma kyebakuteekamu niwe oba oyagala agendako mu ttooyi baaba ebintu bye bankoze wano ku Kasenyi ekintu kiri buli kyayagala kyakozesa oyinza okwetakula wano n'akwetakulisa mu kabina obusolo bwona taata we mba nkulazeeko embeera ze ndimu ndikufiira mu lukujukuju kiriko obujulizi poliisi ekimanyi niyo gavumenti ya wano yona ekimanyi baba ndikufiira mu lukujukolera ku microchip gamba nti ngenda linya mu mazzi esooka yekugamba nti kati linya mu mazzi nga akugambye ati linya mu mazzi wogaana ekyo tasobola ki kugamba naye bino ebisigadde kutomera okwo nze n'akatomera amaato biri ku nyanja nabakuziba amaaso bakubisa tiyagasi oli awayinzi bo amaaso n'oba nga tokyalaba naye ng'otuuse ku lyato lisembedde liringa oliraba n'olikoona n'akakola obubenje bubiri ntambula bulungi naye obulumi bwe ndimu taata ebbanga lyemaze eryo nga simira makerenda ga Taso bagaana n'obujulizi buli wano ku ROC kiyamaani n'abantu abaliwo wengenda ku ddwaliro okukima eddagala bansookayo ne bagamba ati otemumuwa ddagala tumukozesaamu kayinzi bokali paka wetunaamala okumunoonerezaako baagala nfiire mu lukujukuju baagala nzita abantu nange nali sikawuliranga kakagamba bakakozesa simanyi kumanya kantu ako
naye bakakoze samuli bakankoisa munze banga inali maze mu Uganda wano ngandi ku makerenda gata songa wemale miezi wemale na kubiri satu kasimbize makerenda gata so funo obuzibu leka tubaba kucheka mu yiza bantu eka mwaka antu ako mazo mwaka mulamba ne miezi munana kaliko obujulizi wano wona kuchala bachimanyi wano yakasenye bachimanyi abero simo kukayizi bo mukamanyi mwe neda neda toka tegera kayizi bo ne mze kayizi bako ugambye kaliwa olaba chiyangaza ako kugamba kayizi babaka baka kali nga kasasika ga ka invisible yeah ka invisible ke bodotegeza ne mze ira aha baka baka invisible ka invisible kalabika tekala bikanti kali muli akakoisa bukoze sabwatu na controlling na controlling kugamba nti eje chiwale chiita ko gendo ebake nacho ebyo banga na nakasolo tekaka tekakya ima ari na manyu ga tsaja babi wamba buwambi omulamuzi wete babi wamba ne bakunyeza we bati ne babi wamba ne bagamba tokirizibwe kunda mukubako na mukazi gwe we bakako okuja ko ngoma zokole emirimo kati emirimo nene mere okuteka muno inzibo government mulamuzi wete bafande kimono kiriko obujulizi na wano kasenyi bamanyi abero sibona kucharo kuno tocha asobola kubanga obako chewekolera ngo omusajja no mchara sirina chene kolera no mulimo gona tabanzikiriza akola nsabiriza busabiriza abantu bakati ngo funyo omuchara nga inacha yagala to inacha sisobola kubani chewa mukola naye nga banzi ja wange mmaka nenga inzi bo yevude ko buzi yevude ko buzi bantu bakoisa buko esali moto eri bakuvuganga computer kali to yanza nge asaba bana Uganda bampe ku magezi kubandi kufira mu lukuju kujo benja na akakola bubiri obujulizi mbuli na siri mulalu ako kuba kuisani bampita manya swaibu swaibu ukola mchi mze nduli ndi muvubi kati na vamu ulamu kati na terera vanga miaka jinavuba nduli mvuba mukene uli mulamu bulungi ulamu buli bulungi sina bulade bonna sina bulade bensumbu anti bagambe ne banaye ku kizinge no bulade bungi ngere jo we kuma bo bero we kuma burunjo abakazi banji abakazi banji kati nawe bera utunula abakazi nawe ojakula chi kufuna bulwadde kakati ebyo sobola kuwairiza muntu mbuno government atukozesa bubi sobola kwa gamba fetu kozesa bubi mwefuga fetu efuga enso bibi va kuwa viva no ezabagamba chi abavubu mnange njala bagambe bekume bekume naye ngere jo abagaga mani ebizubu biva ku bunafu osiregera sobola gamba government atukozesa bubi sobola gamba bichi munafu bibye kufuna mangu bitukufuna chi ebizibu alien skin omanyi yeah omanyi alien skin ni muhulira na sina mula bako akoroka manyi ignyo ukarumamu ignyo rumamuko yawe demo anu ndi kupike enkole wedemu nenga boto tambu dengenda kubanga akoma wano tuongele kunonyereza ku nsoka ya nzi beyo saba kuba biliko obujulizi saba bana Uganda bampa magezi ndi wane kasenye ndi kufira mu lukuju kujulwa kugana kuwairiza basege yanza twayanzege butelevu eto tambudo nakulwa lero enje ku kamera ku nsonga za inzibo obweto tuzise ambere bulungi sijisusa ko mukono mulala nze mbatadde inzibo fusa inzibo nayo ngalwacho teka muno inzibo sajja mwe muli bazibu nyo